tusaddeko nazo ku bbali. Babalokola okuva mu bitundu by'obusoga bawakanyiza eteeka gavumenti yagala okuleeta okusobola okulungamya eddiini amu n'enzikiriza wano mu ggwanga, nga bagamba nti obuwaayiro obuli mu tteeka lino bwakalabako butadde nnyo essira mu kunyigiriza abalokolera ensinza yaabwe awamu n'okubuulira enjiri. Musasi waffe abalondodde bano naye boogedde by'asobodde okutuleetera. Ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi oguwedde, abaminisitule basisinkana abasumba b'abalokole mu bitundu by'obusoga okulaba nga bafuna endowooza zaabwe ku tteeka lino. Bano baagaana okuliyisa okutuusa nga bamaze okulyekenneenya obulungi, naye nga leero nga bakulembeddwamu munene Edward akulira abasumba b'abalokole mu bitundu by'obusoga, bategeeza nga bwe basazeewo okulaba nga basimbira etteeka lino ekkuuli. So they gave us time to go and talk about the policy that they had brought to us. So at the end of our meeting, discussing through the policy, we saw it that it is unnecessary for us to endorse the policy for this government. Why? Because we saw that what is in the law is what they were trying to bring, and there are other things that they were bringing which was going to divide us. Kati abantu bakozesa ebintu byonabyona nga webaakola etteeka lyanema, etteeka lyanema erya noise pollution, tibaalikolera bangi, baalikolera ki? Baalikolera kubanga n'amadiini agaanika kubakeereere. Bano mu kwogerako n'omusasi waffe bategeeza nti amateeka agaliwo gamala okukangavula abazizi emisango, nga galambika bulungi eddiini nga kati lino etteeka terina kye lyetaagisa. We have come up and we said for us we said that we are not going to endorse the policy, but we are agreeing and we are allowing that let us go with the law as it has been. Tulikulwanisa eidembe lye baatuwa ebyokusinza freedom of worship, bwebanga national constitution, the constitution of Uganda, eibago lya Uganda lyaka nti abantu babe ne freedom eyokusinza. Babamu bategeeza nti lize kulwanyisa nzikiriza y'abalokole kubanga lirina obukwakkulizo bungi okukugira ensinza y'enzikiriza eno, ekintu kye batayinza kukkiriziganya nakyo. No, kintu ate ekintu ekindi twabunanga Ministry of Integrity and Ethics erina ebyokola bingi byekaali kumaliriza era ife ekyatulemesa okusayininga document eyo kitutwandyenze kuba nga oti naba parliament abasayininga budget ate nga nibali kibali kusayininga tibaidi birimu bubi obwenzi bubi kati bwakola obwenzi ti dembe lya bwenzi bwabba dembe lya bubbi kati etteeka eritugaana ffe okubuulira enjiri eritugaana ffe okutuukirira abantu tulowooza nti baawaba tesobola kulikkiriza. Bano boogedde n'ekyetteeka okugaana omuntu okubuulira abantu enjiri kibagamba nti kyakwongera okusiiga ebikolwa ebitali bya bwakatonda mu ggwanga, n'eby'akakiiko akalondola amadiini akateekebwawo etteeka lino nako basabe gavumenti ereke bannayuganda n'eddembe ly'okusinza nga mpawo abakuba ku mukono nga bwe kiri mu ssemateeka eyabagibwa mu 1995. Tukoba okabiri okutaaga ekintu wagaitagani ekintu olwedde ekiriki ekiriwo okusobola okuba nti otawo polisi bod bana tulina buli omu asinza bubwe abasiraamu basinza bwabo abakatoliki besinziza bwabo balina engeri gye basinzaamu niife abalokole tulina engeri gyetukolaki gyetusinzaamu mpaka ntusobola tukolera boodi etandika otumonitaringa etandika oturegulatinga onaregulatinga otya abasiraamu onaregulatinga otya abalokole onaregulatinga otya abakatoliki so twajja okubona ng'ekintu ekyo be. Emboozi eno ekusakiddwa Emmanuel Kubula ku lwa Dream TV mu bitundu eby'obusoga. Olunyiri olwaleero nga lukutuusibwako mpi Global Paint, weefunira erangi ya global ku hardware yo n'ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Kale tugenda kuwumula mu nkoowa bana ne tunnawumula tugenda kusooka tugendeko mu lunyiri olunaku olwaleero. Olunyiri olunaku olwaleero tugenda kulujja mu kitabo kya Ngero essuula ya 24 olunyigenda kubeera lwa 23. Ngero 24:23 lugamba nti era na bino bigambo by'abagezigezi, okusosola mu bantu si kirungi, ne bw'osala omusango nakyo si kirungi. Olunyiri olunaku olwaleero ekyokuyiga kiri nti si kirungi nnyo kusosola mu bantu nga weesigama ku ddiini, enzikiriza oba obuwangwa yadde ekikula ky'omuntu. Kyandibadde kirungi buli muntu n'omutwala nga bwali
okusobola okumwagala era omwagazise ne Kristo. Ate era lukugambye nti n'okkola ensonga ez'enjewulo naddala okusala emisango nakyo si kirungi. Ebiseera ebisinga abantu abamu basala emisango eri abantu nga tebasoose kubanoonyerezaako na kumanya biki bibanyigiriza oba biri mabega waabwe ne basala busazi musango, ekintu ekitali kirungi nakyo, ng'osaanye okusooka okufuna ekifa ku muntu oyo nga tonamusalira musango asobole naye okubeera nga tasosoddwa era nga tanyigiriziddwa mu ngeri emu oba endala. Tugenda kuwumulamu tudde n'ekitundu ekyokubiri, tuvaawo. Olunyiri olwaleero nga lukutuusibwako Global Paint. Weefunire erangi ya global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product.